Wali w'akatambi akatambulira ku mikutu emigattabantu nga kalaga Andrew Mwenda nga yeelandisa ekyambalo ky'amagye ng'alinnya nnamunkanga ng'akiteeberezebwa nti abadde bagenda Congo ejjere ya UPDF n'erya Congo erya Fadaka gye balwanira n'abayeekera ba ADF. Now I am right in the main captain's cockpit for this MI 24 attack helicopter. Hati omwogezi w'ejjere ya UPDF Brigadier Flavia Byekwaso atangazizza ku mateeka g'ejje. Kyegoogera ku bantu baabulijjo okukozesa ebintu ebyefaananyiriza eby'amaggye. Nyimbirabyeko nange nga Andrew Mwenda ayambadde uniform ey'amaggye. Naye kye njagala musooke okumanya nti ekintu kino kya mirundi ebiri. Etteeka likkiriza omuntu okwambala yunifoomu y'amagye naye ng'asabye olukusa. Asuubira okuba nga Mwenda yafunye olukusa okuva eri omuduumizi w'ebikwekweto bya Shuja Meeja Jeno Kayanja Muhanga ng'awatali ekyo abeera amenya amateeka era wegumuka muvi abaasibwa emyaka egitaka wansi wa 7 ey'amagye. So njagala okukkiriza okulowooza nti Mwenda yabadde n'olukusa maybe okugezaako okutegeera ddala olukusa luno lwabaddewo kyekyo kyokka. So singa tukizuula nti lwabaddewo Mwenda aba talina musango, okuggyako singa kiba nti teyabadde nalwo ogwo guba musango. Nga etteeka limukwata era limusiba emyaka 7 oba obutaka obutambuka waggulu wa myaka 7 oba obutaka wansi wa myaka 3. Asinzidde wano okulabula abantu ba bulijjo okukozesa ebintu by'amaggye n'ebi byefaananyiriza ng'abaagala okubikozesa bulijjo balina okugoberera emitendera egirambikibwa mu mateeka. Alambuludde we batuuse mu bikwekweto bya Shuja ejjere ya UPDF bye likola n'erya Congo okufufugaza abayeekera ba ADF nti bitambula bulungi okutwaliza awamu. Okutwalibwa kw'enkambi zino oba okuwambibwa kw'enkambi zino kyekimu ku kabonero ak'olunyi akalaga obumalirivu oba nti twalina n'ensonga ate ensonga ennungamu lwaki twagenda e Congo. Alambuludde ku kusoomooza kwe bakyasanze omulina okufiirwa abajaasi ba UPDF 2. Tunafunamu kufiirizibwa abantu tulina abasirikale 2 abaakafa olutalo luno. Nze Ismail Nsubuga, Bukedde TV.